Obadde okimanyi nti omuntu asobola okuguza ettaka yennyini aliguziza n'aliremerako? Hmm? Obadde okimanyi nti omuntu asobola okukuguza ennyumba yennyini agiguziza n'agiremeramu n'ogimubanja n'agaaniramu, naye ng'obunafu obwali mu ndagaano obugambo nga busatu obutaateekebwamu bwe bukulemesezza ogibeeramu oba odikolerako ettaka lyo. Kintu kukeera bukezi ku makya n'ogamba nti mwami Munyoomeera anguzizza ettaka era ne sente nzimuwadde tammanja. Owulira ng'ebiweddeyo, eh? Waliwo akabulako akkiriziddwa oba mukkiriza okulikozesa nga bw'ayagala era kyonna ky'ayagala okutandika n'olwaleero ng'ennaku z'omwezi bwe ziti, omwezi bwe guti, omwaka bwe guti. Ka sitatimenti akabadde kabulamu kalyaka era akkiriziddwa okulikozesa. Omuntu asobola okukuguza ettaka naye ne muba ne mutual understanding yammwe nti muwaddeyo emyezi emeka, 2, aggyemu ebintu bye oba aggyemu asenguke. Muguziza ettaka, sente azimpadde, simubanja, era akkiriziddwa okulikozesa kyonna kyayagala nga bw'ayagala okutandika n'olwaleero ng'ennaku z'omwezi bwe ziti, omwezi bwe guti, omwaka bwe guti. Omuntu bw'omugulangako mugyeeko possession, ky'omuguzeeko kimuggyeeko, tokirekanga mu mikono gye. Ke kali kegambye mu ndagaano nti muguziza era akkiriziddwa okukozesaawo okutandika na ddi? Okutandika n'olwaleero ng'ennaku z'omwezi bwe ziti, omwezi bwe guti, omwaka bwe guti. Tandikirawo okukozesa ettaka lyo. Ntegerekese ako kanootinge kajja kukuyamba okugwa mu nsobi, kubanga nagambye abantu bangi batuguza ettaka naye nga balituguziza nga baagala ssente zaffe, ate nga n'ettaka balikola ki? Balyagala oddisigaza.